Tugenda kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Sigabo Murishidi. Waliwo akatambi akagenda maaso n'okuba nga katambula ku social media. Omukyala Naigaga Jennifer. Onono n'alajana agamba nti bagenda mutwala kumujamu bitundu bye eby'omunda. Era agamba nti yagendera mu kampani ya security link. Era we yatuuka eri kampani yali emuvunaanyizibwako ye ya Alpha Sun. Kale. Soko omulabe. Mama. Najja ne security link okuva Uganda ano najja ne Alpha Sun. Naye munyambe. Muveyo munyambe nze ako Luganda munyambe. Mama. Kati nina nina kudukia sila pa uu. Nangenda wanza wanange. Pampita naika kajenifa. Wakenda kumutu wala lero. Yubaba de bantu wala gulu na bagana. Kati wakenda kumutu wala lero. Mutambe nze kuru kanda kunyame wanu. Mchisera chino, bibibicha agende dara masu. Amanyiko koyo mchala, bambi, alabi kalimu kutia. Waluno mchala yomamika ko, ila gena maso nukubanga afuru miaka taminga la ganti. Bari bagena maso nukubanga bamu wade mpapula sainige ko, bamu wedagala, ngateja agama zesina burade wa TB. Rwachi bali bampe dagala. Ila nene yukubiro muranga kukakana ngabamu komeza wa mugwangiri ya Uganda. Katinono, asobode okukola akatambi. Tetuna manya oba kituufu bagenda kubeera nga bamukola ko bulabe. Oba yafunyemu ndowooza ndala naye tetuyinza kukyanda estimatinga bwabanga avuddeyo n'akaaba oba n'alajana nga kituufu yagenda mu kampani ya security link katusuubire nti nno mwena kye mugenda okukolawo ate era musobola okontakitinga babosi be baakolera ne mumanya ki ekiriwo ki ekigenda mu maaso kale njagadde just kutuusa information eri yena yena gwe kikwatako. Mumanye nti omwana oyo yeetaaga obuyambi. Eri amumanyi musobole okubanga mumuyamba. Bwe kiba kisoboka akomewo. Kuba omuntu watuukira okweralikirira bwati kitegeeza nti abadde mukutya ebbanga lyonna. Kuba abantu bagenda ku social media ne balaba binene ebintu nti gundi baamuggyamu ensigo ono baamukoze bwe bati kale bafuna okutya bw'alaba embeera yonna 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 etategerekeka. Era balina kukola ka video n'akateekayo okusobola okulaba ng'ataasibwa. Mukitegedde bulungi. So, mwena mwena bekikwatako ndowooza obubaka obutuuse gye muli mugenda kufaayo munoonyereze ky'ekituufu na ky'ekigenda maaso ate omwala oyo asobola okubanga abeera bulungi. Kale, mwebale, nze Sigamulishipi.